omuntu wa wansi kye kikulu. Yes. Abasigadde bonna bajja kuvumayo baagala naye nga omuntu wa wansi atambulirwako ensonga kubanga yasobola okujja ssaawa nyeeza ekiro nayingira mu kivulu kyo. Yeah. Ebisigadde byonna Allah kwatireko otambuze talenti yo oyimbe music wo naye ngenda kusaba ekisembayo ng'abala bateese. Yes. Engalo zo zikumi nga bwe wazikuma ku palaso toddangamu zikunyulula. Nze nno siri mukozi wa kavuyo jasa akavuyo bakanneetoloolako bwetoloozi. Era nti lowo zikuuma nga bwazikuuma kyembadde nkusaba nga bwazikuuma zikuume. Bwe tukyali awo. Aha, ebisigadde byonna bajjajja bakulembere ne Katonda gw'osinza. Yeah. Naye nze message yange enkulu teweerabiranga omuntu wa wansi kuba omuntu wa wansi yasobola okubeererawo essaawa yonna. Ebisigadde show zikube ensi okwewuunya wandiika music bw'aba akuweddeko eri abawandiisa abalala basobola okuwandiikira. Longa ekyaliwo. Amagezi muliro bwe gakuggwako gakimewaani wa neighbor ebisigadde mukama akukumire sina kyenyinza kugakuba buli kimu okikoze ku nsi Katonda kyakutuusizzaawo era manya ati maanyi ga Katonda ng'akozesa abantu bakutuusizzaawo. Yes, era mukama akutambuze bulungi wonna w'ogenda okutambula osobole okufuna buli ky'oyagala naye njagala ogoberere president Robert Kyagulanyi Center mu mukimanyi omugobedde okuva ebbanga ddene nnyo. Teeka sente zo w'olaba. Teeka sente w'okola ki? W'olaba kubanga tomanyi kigenda kuddako nkya naye ng'ekyolwaliro okimanyi sente zo ziteeke w'olaba nti wayita emyaka kkumi bajjaga ntone alion skin alina kino na kino na kino na kino na kino. Yeah. Ebbo babama eba babeerawo babama tebakusibuka.